Bagala nyo ayuda jamu sinzi lukubira anga mungo beliru mkutuwa Ugandan lifestyle. Sega mbure shudige manyaga hangi. Katika akati, mchala Zari Hassan ya genze maso nukubira anga diditinga ibifananyi be Shaqib ko Instagram. Bionea abijeyu. Abanji mbata andisotebele zanti yandibanga kasajja katu ya kasudeo. Nime nakaita kasajja katu anto mtu wa mchawa afuka kasajja. Mchala wa mchawa na afuka kakazi. Kati, ono, ngo muze kwa Zari mugumanyi. Zari, ono siye msajja kwa soso kubeda na yobo kufumbilwa. Mujo kila sokele wa Ivan Semwanga omugenzi. Navayo na agenda wa Diamond Platinums. Navayo. Ate nasobola okubeera nga afuna omusajja omulala amanyikiddwa nga Stallion nayo n'avaayo kwe kufuna Shaqib Cham Shaqib Lutaya. Kati olw'okuba yadiditinze ebifaananyi abagabo ng'ensala balandika okugamba tewali wava mukka nga tewali muliro wano walina okuba nga waliwo ekitokota. Mabega kaawo abasinga obungi baakyewuunya naye ate nze nga nze nakiraba ng'ekikolwa eky'ejjoogo. Zari yasobola okubeera nga asembeza Diamond kosa ne Zuchu okumpi n'omwami we. Ne batulaga nga Diamond ali mu maka aga Zari e South Africa. Mbunga anyumya ne Shaqib. Kati mbunga ne Zari eno ali ne Zuchu bali mu ssanyu. Mwattu ekintu bujja kya buntu atera kya butonde. Okiraba tosobola kungamba nti omusajja wamuzalira abaana babiri kati ate omwaniriza ewaka babaddewo banyumya baseka n'ebirala. Ono Shaqib ayinza okweyisa akola okuba talina bwogerero kubanga amaka gaalimu gago naye manya nti ebbuba kya buntu ate kya butonde. Kati tetumanyi oba oluvannyuma lw'insidenti zonna zonna zizibaawo ezeefaananyizaako ng'ezo bafunye obutakkaanya naye katulinde atulabe kikyanagenda maso n'okubeera nga atunnyonnyola. Yita ku namba ezijja wansi kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaali bebuuka n'abasajja kusajja ekisenge tebitambula bulungi. Oyagala kusala mugejjo, mikono gyokka, lubuto oba mubiri gwonna. Eddagala lino lya abo ate n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutukako. Nkubiraako tujja kubeera nga twogera ebisinga ku bulwadde bwonna bw'onaaba olina.